Ebye sento bumbi omukage zaga mwe babakungu ba government na mabiri ku musango gwa mafuta wakati wa government taru ne heritage oil byongedde okulanda olwaliro bannakibiina kya FDC nga bakulemeddwa mu sente wabo omulongo wasabiri gwa bayise bannamawulire ne babuulira bamiriro ku kiragiro ky'omulamuzi Stephen Kavuma kyayisa ku bbalaza ekimiriza paalamenti okuteesa ku bumbi omukaaga ezo bano basimye paalamenti okulemerwa Sipiika Lubya Kadaga okuyimiriza emirimu gye gyonna nga bagamba nti kikyamu okuba nga amyuka ssaabalamuzi Stephen Kavuma abakuba ku nsolo boto tugamba nti tukisanyukidde nnyo nyini kubanga mulundi gwokusoose okulaba nti paliamenti etwegasseeko ffe ababadde batubalwanirira mu kintu ki defiance bano bategeeza nti ekyongole kiramu kikyanikangavudde omukulu ono kuba azenyigira mu kuyisa ebiragiro ekifuulanenge biyitirivu bino babyogere mukulu alabanamulire olubadde okwefisiza be Katonga Road okusinziira ku birirwa ssente zibate zinafuna byakuzikozesa obanga zifisa ziteekebwa mu tterekero eri eggwanga kyokka kipewunyisa nnyo nga tezaatuukayo tetuziraba kukimanje ziri twagala paliamenti ng'egenda mu maaso n'ekyo bakitunuulire tusobole okumanya kiki ekituufu kubanga twagala tumanye sente zaddawo ezo zaafuna ategeeza nti okunoonyeza kwabwe kulaga nti sente ezanulo bwe zaali nnyingi ennyo nga zisoba mu by'olunaana nga nazo zireeta okunoonyerezaako naye businga sente nnyingi nnyo ezitali Bani laba nukudu mbaka waru kaunte Samuel odonga uto kuyayogira nti agenda kuva Mchivina nga sisi la kumkado kwa kisa wesije Wini bianyimo kwe imirira Mafio kanyamunyo, Joseph kanyamunyo Nesisi ya mnuanga nikwe bali mkoti yankuro Uroksato But Wini bianyima, the wife of Dr. Kizza Besigye To come and be surety for kanyamunyo Bategeza nti baddembo kuva mu kibiina kuba bo ekibiina balina demokulasi era nga bamuteeka mu nkola eddembe ya FDC buli muntu ali mu FDC yeyagala bw'oba oyagala okuyingira yingira bw'oba toyagala fuluma tebalya kukanda ddembe lyo bamusekeredde kubyeyogera nti Dr. Kizza Besigye waba agenda mu bitundu by'ewaabwe agende nga yeetegese ne bategeeza nti yali mu katemba Abe FDC balungamiza nti byanyima ekintu kye yakola mu kkooti ogenda okuyimirira Kanyamunyo yakikola ng'omuntu sekino omusosi ng'ekibiina ekyo yakikolanga mukyala Winnie byanyima Shamshadi Naruja yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV